56 years of independence. Uganda wezeze miaka 5 mukaga. Ejobukuru. Eja jetita independence. Okuva lwe twafuna obwetwaze ku bazungu. That was British colonial. Oba Brits colony. Kakati abazungu batufuga emyaka 7 from 1892 to 1962, that is 70 years. Na ye ekibuzo kiri nti tudda mabega oba tugenda maaso. Omukulembeze w'eggwanga oba NRM government yakafuga ke emyaka 32. Naye ekibuzo kiri nti tugenda maaso tudda mabega. Kanguzeeko emabega. Bwe twafuna independence twadda mu ntalo. Obote Mutesa. Obote Amini. Amini. Obote. Obote Museveni. Now Museveni took over. Now it is 32 years in power. Naye kyembuuza tugenda maaso oba tudda mabega. Kati nze kankuwe gwo neeronderawo oba tudda mabega oba tugenda maaso. Amini yatandikawo Uganda Airlines, teriiwo kati. Tugenda maaso tudda mabega. Abazungu baturekera Mulago Referral Hospital. Mulago Referral nga yabwerere abannayuganda bagenda ne bajjanjabwa basobole okubeera abalamu. Kakati yazimbiddwa, yazzeemu n'ezimbibwa ku bbanja, naye ate ng'olina okusasula obukadde obuli waggulu obubiri. Tugenda maaso tudda mabega. Bwe tudda mu byobulamu health sector nga bwe nkugambye Mulago, buli region yalimu referral hospital. Kitegeeza ewaffe Masaka gye nzaalwa waliyo Mulago referral hospital Masaka. Kiboga Mulago referral hospital Kiboga. Naye nga kitegeeza omuntu tasobola kuva Kiboga kumuleeta Kampala Mulago. Ng'ekiboga oba Masaka balongoosa bakola ki buli kimu facilities zonna gye ziri. Naye kakati osanga ow'e Masaka atajja Kampala ekiruddu. Osanga ow'egundi ow'ekiboga agenda e Kawempe e Kampala. Tugenda maaso tudda mabega. Ebyenjigiriza twalina amasomero naddala ag'abaminsani nga gakola ewaffe waliyo kako primary ne secondary e Masaka. Naye katokyagawulira. Tugenda maaso tudda mabega. Tudde ku byobulimi. Obulimi twalina cooperatives nga wawo n'olukiiko lwe bayita Coffee Marketing Board. Olwo nga lwe lunoonyeza abalimi b'emmwanyi akatali. Kati tewakyali. Ebibala ebyavaamu UCB. UCB tekyaliwo. Tugenda maaso tudda mabega. Yes, ebizimbe bizimbiddwa. Naye gwandaba kuliko ekikyo. Edde ennyanja yavangamu empuuta. Nze nzijjukira jjajja wange yagula empuuta ne tugisangamu n'akawuuta akalala mu lubuto. Ne tuli ennene ate ne tulya n'akato. Naye kati empuuta tekyalabika. Amaka edda gabeeranga g'abantu 20. Naye kati babeera baana 5 be bangi. Naye omwami w'owaka alemwa n'okuliisa abaana be. Akanyama bakalyako ku Krismasi. Tugenda maaso tudda mabega. Bannange bingi. Gwewerowoolezi weesengejjere olabe tugenda maaso oba tudda mabega. Tugenda maaso oba tudda mabega. Ye kati njogere ku kyekirala ebyobufuzi. Ebibiina by'obufuzi weebiri byateebwa. Naye byogera oba tebyogera. Bw'aba ayogera ng'alina amaanyi oyo nga tugenda maaso tudda mabega. Bannange mwabandaba. Mwetwebuuza ffenna twebuuza. Tugenda maaso tudda mabega. Ennyanja yaffe abavubi babatta. Amataka mbadde neerabidde ensonga y'ettaka. Ettaka omuntu agula mayiro ne mayiro y'ettaka ne bagobaganya abantu ku ttaka ne batabatirimbula ne babatta.
tugenda maaso oba tudda mabega? Uganda at 56. Are we going forward or we are back? We are going backward. The answer you have it. Tojimbulira bera nayo. Ji ojajibulira ojaji tubulira mubiri 10 mubiri abiri mugumu wali ku kapapula o voting NRM over people power. You need a change or you need to go wait again. Tugendera bugenzi nechine nene mbere eriwo tugena maso batuddabogo. For God and my country, Uganda werwanirire kubanga fetulemye okukulwanira. For God